Duwe nebade lubo wa kulugudo lude ntebe, nga yetabidwa mu abantu bangi omulina myuka kuli ya TV za Vision Group Hajat Hadija nabo Kenya. Nalinya wa masiroge wa mala Sara Natu, erango omugenyi omukulu abade Supreme Mufti Chase by Soed Kayongo. Bwabadde abuulira, Sheikh Kayongo asabye abantu okubeera abeesimbu nga baweereza, saako okukola ennyo, kibasobozesa okutuuka ku biruubirirwa byabwe mu nsi. Tewali kyeweesa muntu kitiibwa nga kubeera wa mazima. Tewali kiweebuula muntu nga kubayira mu kumpanya kubeera mulimba. Wabula yennyamidde olw'abavubuka ensangi zino abalemererwa okukola ne basalawo okuganza abakyala abakulu olw'ebyenfuna kyokka ne bamaliriza nga bafunye akawuka akaleeta mukenenya. Omusajja ayagala sente ku mukyala n'omukyala ayagala sente ku musajja. Nedda mnoonya waabwe obulamu obulungi omuyinza okwesinga sente zefunibwa bufunibwa naye kwegamba okubeera nazo tekitegeeza nti Bwabadde ayogera keri abakunganye, Kamoga Muhammad wa Kamoga Property Consultants asimye nnyo Bukedde TV olw'okumuwa omukisa okwogera keri abantu ku mpewo zaayo kyagamba nti kimututunudde. TV ya muntu wa bulijjo erumirwa omuntu wa bulijjo Bukedde TV naffe nusalawo gye nga tewamu nayo bantuweereza bannayuganda. So ne bazimye Bukedde TV ayitaagira nabo Kenya olaba nti batukwatiddeko okulaba nti kampuni yaffe ez'okugenda mu maaso weweza bannayuganda. Hajat Hadija nabo Kenya ngono ya myuka akulira TV za Vision Group. Mukwogera kwe yeebaziza Kamogo olw'enkolagana ennungi gy'alina ne Bukedde TV ng'eno etwalibwa kampuni ya Vision Group era n'akuutira abantu okwettanira okuleeta ebirango byabwe nga lwe bajja okusobola okufuna mu bizinensi zaabwe. Mwewale nakuwagira Bukedde TV, mwewale kutulaba banaye tusiima nnyo mwe mutufudde kye tuli. Tusaba Mungu abuli mukamuwemu ekisinga obungi. Mwami Kamoga tumwebaza y'omu ku balanzi baffe ku Bukedde TV bwe twatandika nabo. Oluvannyuma agabidde abantu ab'enjawulo satifikeeti ezibasiima nga ne za Bukedde bbiri zikwasiddwa Hajat na Bukenya. William Buyondo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.